Tuli ku lifestyle mujeba leko je mukwasaganya nze waso Emmanuel muri mutya kansiye mulunji kampite ko kusonga za covid katono omwendo oguli south oguli Tanzania gweyongero kwera likiriza nasembye kuba update ngi Tanzania bali 10 ndo zangana musanfu abali bamaze kufuna covid yono wetogereda bazu da baroda bala 20 mwaba mu basatu nebegatta ku mwendo ogubade guliwo ndi bafuna abantu nga 10 mu nsanvu abali yao nga balwadde ba covid. This is worrying and this is too worrying kubulira mazima kino kyongera ko nga kituira likiriza because ono neighbor wafi abino byalangiriddwa minister abakola ku nsonga z'ebyobulamu amanyikiddwa nga Yumi Mwalimu era n'agamba nti kati ensonga za social distancing kunaba mungalo bakatani kuzirowozaako banogola ine mbere ekyenyeje omanya basaswahili bamanya ekyo kintu kyenyeje bano basagira mulwadde and it's now becoming too serious okubanga balwala beegattaka abalwadde 22 buliki nyabo buliki 23 kalinda lugono uli nga balangira na kulwa leero ezo nnaku ziri ezi baina abalwadde 10 mu nsanvu within 3 days kati wiki wene gwerako emu nga balina bameka so gwenga mu na Uganda wena woli kikakatako okuwechimanga omwendo gw'abana bagayi gulinnya bwe guti ku speed nga je gulinnyamu kyongera okutwera likiriza ffe nga bana Uganda kubanga ne wankubadde mwemba mwefubyeko naye this is worsening embeere bagenda kwongera okutabuka kubanga bagenda kumimyula embeere yo nakubuulira akayi wansawo emutukula kitwa bagenda kinyweza ku nyanja kwonna nga teri asala bwowulire tokote ba neighbor nga nawe yeyongera kola ki kunyweza so eyo apo ditinjagade njibawe okuva Tanzania wano kubanga bana Uganda banja bali Tanzania bakolerayo emali ya feita wale Dar es Salaam ku mwalo gwabwe ne jano kwa baina wo port wone Mwanza tujishiyaringa nabo ku Lake Victoria so emali nyinje yengere TZ nga befuruma tusubulirayo bana Uganda baberayo you know they are our neighbors our sisters our brothers akati munnake bohuri abali mu mbera nga batawa bitebabyangu nze waswa Emmanuel mbona nyoko nga mtu goberi tuli ku lifestyle mubasabire.